Tausikas, nembaga museta usomo mulimu ekikolimo omukulembeze bwabeera mutala babalabe bamulwanyisa. Nembaga ndi kakati pulezidenti amanyi akamanyidde ku Bobi Wine. Kati baga nti mbakoye mbeetamiddwa Bobi Wine. Yali alaba balala nga ali nabo. Nze nga namuwandikira dda kano akatabo. Ti Museveni lulimi luli mumanyu agaagala odduluma ate gaalu. Era babe be bamukuba be banyaze buli wamu be bamuwolomya. Kati ne mbawandikira kano. Sudiro mulaba ng'asiika mutebire. Nali mmanyi ani yabba bbanka. Balina ekitongole kirimu abavubuka b'emmengo. Kye kyabba bbanka. Yes, kano akatabo kakusatu ku Bank of Uganda. Kati omusango teyagumaze. Banka ye yali tegudde. Nabaga nti banka ya Sudiro teyagwa bazisuula bagenderedde. Ng'ekibinja ekibba ky'emmengo ky'abavubuka b'emmengo kirimu n'ono wa New Vision. Be bali babbye n'embuga. Kyekyasokola banka nga bwe zigwanga bwe beesasa abo kakati banka muzibye ekonomi mugibye kuba baafuna amawulire nenakaempandiise nti the top 10 nti nga kyabisa olwaleero ani gwe banoonya abantu gwe baagalako kopi nga wandiise the top list nga kyabisa olwaleero abalina okuyingira ettaka wabataddemu n'ebifaananyi n'amannya gaabwe nawulidde bamafiya nga boogera naye bananga abasajja bagamba nti omusajja atukubye Museveni akubye mafiya yakola ekintu ekyo pulezidenti agobye abantu bonna be babadde bakozesa network wasigaddewo Nakalima n'akulu bokka kasa Museveni akwata Nakalima n'amutwala ku embassy n'akwata akulu n'amutwala ku embassy tewali agenda kuddamu kubba wano era balonda bonna abagamba kasitowuliza any member of my family nakuga nti ayagala ssente n'ozimu wansi baggwe anti basibye akakala ono omusajja kateesumba yagenze ewaabwe kulale agenze kuba eriyoda ali nayagadde nyamukube omanye eriyoda kyeyakola namugaa nti waplaying good masturbation political masturbation eriyoda minister yava mu constituency emu n'alaga mu ndala ne bakusazaamu engola binetule obujozi n'abutuuza ku ttaka why waliwo omuvuka yali agenda okwesimbayo ng'ava mu state house ne bamugamba eriyoda nti oyo omwana ava mu state house we yeesimbawo Museveni gwajja okuba obwa minisita ogwe eriyoda n'agenda eri ne bakasazaamu kati ku luno eriyoda eri takyaddayo kati eriyoda kateesumba ya aze sente awandagaza mpandagazi kateesumba yabaga nti abange musaaga nali nkolera mmwe akula nkwateko njatule fuuka omulokole bamutya bwe bati kateesumba kateesumba bamutya ate nsinga bakateesumba banjagala nnyo bamukutteko yabagamba oyo wa revenue president gwaga nti namukutteko yowagoni talina national park mwatalina bizimbe babukinga kuva mu Europe agenda mpa birarabi naye seba agugubye senta awandagaza buwandagaza none yali PPS wa state house senta awandagaza naye kye bamukola bamubuuza wali eri nga wali totuyamba sente z'ekitundu yazisibanga nga yaga nti ate bwaligenda yataazisumule kati bamubanja sidiki wegenda ononye oyagala.